Yo Gundam, yo get it! Kirabye mukotia kuba sina siraba musango gwenzizza siyine ekyo kufana na kyagulanyi bantu bachogera bantu bafanagana osegede mwana mama bantu bafanagana gwe kyobomanya okujja konzi ekiriwo ekya kyagulanyi kubanga musajja amanyikiddwa musajja yafuka wa manye bantu bamukoze eki kati bwe bayingirwa mu kiri wali wa mufanana oli na ati amukwagambo wayo musajja laba fana na kyagulanyi abalugo bayizo sindikanga si kyagulanyi nagenda nakole ebirala gwe nogera nokole ebirala aha kati ebintu ebyo byanteeka mu okola ki okukya kyovola si bibeera mu muganda wange sabujja kwa kwa konkofiira abantu boyongera okote batayagala si kiina mu buzibu ekyokujja ke enkofiira oh god banange yenze mukama wange Alan yesebo gwani businge Alani Musingi. Tunula wali tulabe. Yenza Musingi Alani. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Butereve, oli ku mukutu gwa Uganda Byogere, nyona gyosinzira okubatenga otulaba, otugoberera, kubirizo subscribinga, okusharinga, commentinga sakuno okubunyisa enjiri ya Uganda Byogere. Tugamba tuli naye mu buli mbeera ey'okugattirako okola analysis okuvumbulira ekintu ekyo badde tomanyi kibadde oyaayaana n'okugattirako mu buli mbeera yonna yonna tubeera ffenna nze kakalamu de ansa nkwanirizaako nyose Luganda kansitituenti oli bulungi yonna mu nsi gy'osinzira okubate ng'otulaba abayisiraamu mwena mwenna ekisibo tukitwalaganya naye kansabe nti Mungu ageza kubate ng'akuwa ekyo kyennyini ky'osuubira okubate ng'ofuna naddala ku ky'oyaayaanira n'ekyoli mu kusiibira mu kaseera ako embeera esi okubate ng'ebeera nga bwyina okubate nga embeera ekugattire Now, abalina business mwena mbakubiriza okwate nga mutwegattako mu ngeri y'omubi endala musobola okwate nga mutwegattako mwazininga okozesa ennamba eyo eri ku screen wansi eyad note 8 3 7 10 8 3 7 8 3 7 10 oba ono whatsappinga oba n'okuba nesi okwate atukwatagana business yadda wano tubeere eyo n'ogamba nti nandibaddewo nti anze midia ngaateza bbeeyi ngaate tusobola oteeseganya mu ngeri y'omubi endala sokwate nga tukwatagana waluganda tumbudde anyway onako olwaleero tulina emboozi yetugenda okwata sosotola ebiseera ebisinga tubagamba nti faba bivumbula aba ne batandika okubate nga nabo babitandika mpulampula twatandika record era butida gyetwamusanga wansi eyo era ne tumufuula naffe ne tumugattirako ku kyali ku ssaawa eno munzikirize n'onako olwaleero tubeeko omuntu gwe tutandika bangi mumulabyeko era bangi muyo ndyetaaza okubate nga mumanya who's this guy yani ono kye kimugatta ku kino kye tumulabyeko enesi okwate nga tukimanya mu ngeri emuba endala atumbudde Uganda Byogere yonna gyesinze okwate ng'otulaba kwandirizaako nyose Luganda esebo sanyusa okusanga mukama wange tiyongeddeko ku ddoboozi amanya n'eddoboozi Businge Alan Businge Alan Businge Alan Businge Alan Businge Alan Alan nesiimye okusembererako era nesiimye okubanga okkiriza okwogerako nange ababaddewo kaawo katonda yamanyi nga nkukkirizisa okutuulako nange era nzikiriza nti kyetusuubira okuvaamu mu yintavyu eno kikugase kubanga eyaddala ningaako kasi okujja obadde toteeseteese kubaate ng'ojjamu olw'ensonga nti olina byotya mu ngeri y'omubi endala first of all gwani amanya bampita Businge Alan nva Fort Portal ndi musajja mutoolo mpangalira mu kibuga emirimu gyange gikwasaganyiza kwa Ivory Plaza ndi musajja amanyikiddwa ngo wa boda boda era boda boda yenyambye nnyo okuntegeeza mu bantu era n'ebyo byonna bye mulaba byonna mbirabye kuva banda bye ku boda boda nga ntambuza emirimu gy'abakama bange gye bakoze eki gye baba bantumye nga bw'omanyi ekibuga tosobola nywerera ku mulimu gumu ndi mu bubizinesi zangoye ndi mu ngoye engato kunana so bwentyo bwentambula mukama wange omanyi kuzeemu ekibuuzo emirundi ebiri negamba nti gwani nongamba nze Businge Alan nenkudamu negamba nti gwani nina ensonga lwaki nkubuuzizza nga mpulira Businge akwatagana nekyagulanyi eno nga bane mmanyi ogera kungamba nti nze oba gundi ne gundi ali wano mu Kampala oba mu Buganda mu bazaalibwa
neda muganda ange fobutuka fort potro ekintu eche kyakyagulanje nkisanze mu Kampala bulyanda bako msajja ngafana na Bobby msajja ngafana na Bobby okay nefuna muno obwesige mu bantu ku nefuna ko erinya ku lwokufana na Bobby abantu banesiga bankozesa mutume muganda wa Bobby oyo mutume muganda wa Bobby oyo na yenga Bobby tetoi na akoka kwate kona anko yes wajyo ja mwaka kimu kivuga kivuga nga nera biddemu ku byemyaka kivuga kati nchiwanga demu ndi mu myaka 8 myaka 8 ndi Kampala wano wajyo ja mu kivuga oli mu boda boda nyino obuli mu bulala bwe nasokera mu kawo ndio kenji jemu boda boda nasokera mu wino mo wino nga ntunda ngoye nyimba ngoye nyino musajja nga yankoze sanga nga nyimba ngoye mo wino era we nakunganyiza ku kasente nengula stage ya boda boda kuba nali njagala nga stage kifo we nyino okubeera nengula ekifo ku mukwana kedi ebiseera ebyo waliwo toto kati bagimenyawo nempangaliraho wenkakalabize emirimu ekintu kino kakyogenda nga kitambula musajja afaana na Bobby musajja afaana na Bobby ne nyingirwamu akantu ko kaba boda boda kebaita kabalu byanza nentandika wabutabira na stage nga nva ku stage yange ngenda ko ku Wilson eyo ntambula kati ku Wilson ne banyaniriza bebanda bako ne baga musajja nga afaana na Bobby banga ilio diyo na umsa janga fana na Bobby boda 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 katinje vuze emyaka 5 urwabo kutuka ni wakufana njiza umsa 5 urwabo kutuka kuwiri soni abasajja eba na umsa janga fana na umsa janga umsa janga fana na umsa janga ani mbaga wae nse simu ina koka kuwate na ye ndi musajja mwesi imbo sina tabu mumpe mirimo tukole abasajja ne batandikira ko mayi kino nenjogera yaba tolino je bogera munga nga obawuliranga bawugeranga abato tojirina oyogeya dalango musajja omuganda amaze mune banga liyo nalyo anti mwana mama nduddewo emyaka munana jo kagoma yaba tole emyaka jibamaze wano emyaka munana banga dene muganda ange banga dene emyaka munana ngo le mu system otambulira mbasajja baganda bebatukumye so obo ino fubo kuyiga kiki kye bakola ki kye batambulira mu nayenze ndi musajja we Fort Potro omuzeeyi mukadde wange azaala bamuyita muzeeyi singo mapita mama wange yava mu bulamu bwensi bamuyita kyomwendo Margaret ye oli mufumbo alani nwo sasa no isawo kawe dachika nakikwasaganya mu kawo nega kasoke nkole ki nkumira wo bulamu family njiina tambula bulungi okay. Akatambika tambula ku mitimbagano nkalaba ko nganze omuntu nonya we ntandikira okufuna kubanga munze ndowooza nti omuntu wabanga aina wali aina opportunity jazibidde ye mabega mulamu bwange njagala nnyo okubeera nga ngattirako omuntu leero mbadde njogerako ne Spark Baby aina ekintu kye yakoze Spark TV ne mukubira ne mugasi waka njagala kugatirako saka nangamba asikola interview sikola bichi sikola bichi ndabanga ateze siri muyimbi bichi ne mugano nyinzo kugatirako mu ngeri mo bendala okitegera mubulamu bwange njagala nyo gatirako omuntu at least we ngatirako ne we mbanga simufunye mu lero asobola kunebaza je bujja wabata nebaza is fine na yemba njagala nyo mugatirako we naraba katambi ko kumutimbagano nanonya wenyinzo kufunira ni wambula nefuna omwami bamuyita era kati kanchogere waneno yali agamba nti nyinza okwala inna gye nkutwala waliwo omwami gwe nanoonya yagenda nagenda ku peji ya se segirinya Muhammad n'ateekako n'agamba I know this guy aina wakolera we saagala kwogera kubanga ye yali agamba awo mu nsambya n'agamba I know this guy manyi wali wasinzira kakati we namunoonya ne mwena mu inbox yo mubuuza omugamba nze kakalamu kwa radio Simba nsaba kunyamba na gai gwe nonya ya mukola ko ku interview gai te yanzira ne ngenda ne nonya ku mikwano je oyo gai bamita Charles we nonya ku mikwano je ne funa gai mulaba mita Sula kati oyo Sula yali ayine namba jaga banga ajigabira Charles amukubire kondo za ba mukwano kakati we kubira Sula Sula na ngamba kanji ku namba na kubiro oli oli naji mumma naga tojimuwa
naga wabaya gale ya mkubiri ampeleze message nemweza message gai ya gano kunzira nenzirono Charles amini sula lemga sula kiagala kunyamba kumpa kugayo yoyo na ye nkoze ntia nangamba ngambye sijikuwa olwensonga oyinzo kuwa mtu wala wachamu wononya oyagala mtu wala bamusibe kijja kunuma mu mutima Kumbereri wo monaye era mutufu okutya yes mutufu ne chivako ya ngamba todda mukuba kusimu yange katonda abadde wa mukisa nefuna omuntu ayinzo kuntu usako gwesagala kuogera ate nawe ne kuga kanso ken kusemberere tuogerenga abantu otegere goyogera nayo kusimu katonda na nyamba nokiriza ne tuogeranga abantu ate na nyamba nokiriza notula ko nange okugabanako emboze eno n'abantu oboli awo kibadde batamanyi kugwe mu ngeri yamu obendala akatambi ako nga katambudde ku mitimbagano kiki ekyakyuka mu bulamu oluvannyuma lw'akatambi ako fuluma nfunye abantu banjawulo nga bankubira amasimu owaayo oliri kiki oze mu by'obufuzi biki byozeemu ebyo ne mbagamba baana ba maama omuntu yankwata akatambi naye siri mu byaki akatambi ako mba nkoze delivery emengo bwe nkola delivery eyo wabawo kyali ajjanga mba musajja nga afaanana kyagulanyi yali awo babuloka bamotoka batunzi bamotoka ambuuza omusajja nga afaanana kyagulanyi tabanga ye ye ayitidde mu ki ayitidde mu kapiki mbagamba mwana maama siri ki siyenze kyagulanyi naye abantu bakikola ki bakyogera mbu mukola ki mfana na kyagulanyi kati nze samanya wali yakwata akaki akatambi mu motoka mu motoka oli atudde nze nga simanyo nampadde kiboozi awo tuli bize biki nzimbudde ngenzi ogendo tuuke waka olunaku olwosaagenda ku layini abantu bankubira mba sinaga ate musajja biki byozeemu akatambi tuliye naye akampereza alina Dubai angambo waye ekintu ekikoze otya ate ne ngamba sina kyemmanyi ne kangende ku mikutu mukwekengera ngamba abantu abo si balungi biki wesonyiwe ki wesonyiwe ebintu bya mawulire ne mugamba muganda wange amawulire sigagenze mu mbu nzakoze ki nze yetutte mbu mbadde mu bya mawulire mbu banyi n'ensonga yonna nze amawulire singa nagagala nandibadde nagafuna dda naye nagakola kibangi naye nagagaana tegenda kyegakola ki kyeganga saasi gaagala mbadde sikimanyi ebyaddala ekituufu ekiri mu maki era ne kati ndi wano sikimanyi ekituufu ki ekigenda ova mu maki mu mawulire segera mwana maama era kyova olaba kati abantu bankubira amasimu kati mbadde awo n'omwami ogwe ntagenda kwogera linnya ankubidde essimu ku makya nanga mbu mukulu tukwagala ne mbuuza muganda ngwe nawo bizinesi nangamba ambadde kwagala ng'omuntu nyina kalevu kenjagala okole ki onkolere ne mugamba dadi nakugaana ebintu byamawulire sibikoze eki sibyagala sibiriiko sibitegeera nze ndi musajja nenonyeza kikumi kyange mbadde ne banfuula bize ne mufuula bize naawe nga kwoli otuse gwenyini n'onkubira essimu nenga naye omusajja gwe njogera naye simutegeera kamala omumutuukirira kwe kugamba munnaaye twesanga bukifo bwe kiti twogeremuko tukole ki tulabe kati bibino kati tuyingidde ki onyonyodde ne neetegereza ku ensonga ebyaddala ekintu kyesitagala tegera byebyaki ebyobufuzi kuba sibitegeera anko sibimanyi singa nali mbitegeera nga mbimanyi era nandibadde omwo mu politics abaddewo okuva emabega wandibadde ondaba nga mwendi mu mawulire oba mwendi nyina omuntu wange gwe nsapooti nga kuba oba singa mbadde muyimbi era nandibadde nkoze eki njagala mawulire gakole ki gannyambe naye nga gye sitali muyimbi omulimu bizinesi zange zinkwasaganya tezirimu byaki ndi musajja wangoye na ngatto nkola ne delivery nga abosi bange bantumye ankubira essimu waayo oli ludda wa toli bize sigaba simu oli gwe nali nkoleddeko gwe nakolerako bwatuuka waayo waliwo omusajja wange gwe ntera okukola ki nga bw'omanyi lwa mbeera eno embeera eno yayingirwamu ebyobufuzi bino nga buli omu atya munne bukya bwe baatandika mbu omusajja afaanana kyagulanyi ne mbaamu okutya ng'omuki ng'omuntu ne ngamba owaayo omuntu asobola okubeera neyekwasakwasa oluusi kyagulanyi yasindisa ono okukola ki ne bagatagata ebisango ne ngamba kambeere ki kaneesonyiwa ebintu bya kamera era mbeera ku powa
siri musajja alabika zitambula bulungi abantu bankozesa kuchenga mirimo gya basajja mjitambuza bulungi ontume ebintu byo nembetusa bulungi mbera awo waye oli wakagato kano mbadde nkasimi pamu naye kanga kuletere nkolera ku online online munaye tina buzibwe gendo kundeta nenga mbadde sina jizimba ku level je nkola ki abantu abali ku online abanku asaganya abampagira bali ku simu yange nteka ku status ndi wa status ina kubango ine simu yange ogenda ku status yange wabira yo business byangato ngoye mpali enungi katisha atoke gombyo wayi sichi inamu sikirabye mukuti yakuba sina siraba musango gwenzizza siyine ekyokufaana na kyagulanyi bantu bakyogera bantu bafaanagana osegedde mwana mama bantu bafaanagana gwe kyobomanya okujja kunze ekiriwo ekya kyagulanyi kubanga musajja amanyikiddwa musajja yafuuka w'amaanyi bantu bamukoze eki kati bwe bayingirwa mu kiri wali wa mufaanana oli n'atyamu kwagamba waayo musajja olaba afaanana kyagulanyi aha kati ebintu ebyo byanteekamu okukola ki okutya kyovola si bibeera mu muganda wange sikiinamu buzibu ekyokugyako enkofiira yenze mukama wange yesebo businge alani tunula wali tulabe yenze businge alani za kusemberedde enganda bange wali badde obeera nga oba sentamu oba nobeera nedda sebo nedda sebo tewali tewali ndi musajja mutolo kwoli gino pozi okuddiramu muzeeyi yanzaalisa ngoma pita musajja mutolo maama nzaala Margaret kyomuwendo yava mu bulamu bw'ensi eno era bonna batoolo siinaamu musaayi mulala oba munyolo oba ki ndi ku oligino abantu bafaanagana ekyokunfaanana kyagulanyi siinaawo ki mbeera yonna oba nyina bwe muyitaawo oba ki aa era nabadde awo akatambi ako mulimu abantu bawandiika banaye omusajja bagende ku DNA n'omusajja banaye ekintu ekyo mukisazeemu abasajja batandise simanyi omusajja muteeke ku DNA n'omusajja ekintu ekyo bakama bange mukisazeemu nze ndi ku oligino simuyinaako yadde omwami oyo nanga anyumira bunyumizi bintu bye byabeeramu anyumira ng'omuntu ku bintu bye byakola ki nga mutegeera nnyo ate ku ky'omubbali nga mwagala nnyo omubbali gwe gunyumira naye nga tewali kintu kirala anko abatulaba ku mukutu gwa Uganda Byogere nyongera okubate nga nkukubiriza subscribinga okusharinga okomentinga saako n'okubunyisa enjiri ya Uganda Byogere tuline musajja amwita Alan Businge abamulabye ku katambi nga katambula ku mitimbagano kye kyatuwaliriza okubate nga tumunoonyaako mucyo nga twogezaako okubate nga twagala okumanya wa tuyinza okubate atumugattirako naye asobola okubate nga afuuka ekyo kyayagala okubate nga afuuka ekisooka si muyimbi ekyokubiri si munakatemba si munnabyabufuzi ekyo kyosobola okubate nga nkitegeera katono nnyo waliwo ebizibu ebikuleeteddwa okufaana n'obufaananyi oyo waliwo ebizibu ebikujjidde okufaana na kyagulanyi osibiddwako oba tobeerangako mu eyo embeera ekintu ekyo mbadde saagala wayiriza oba okubaako byenjogere ebitali bituufu siyina buzibu bwe mbadde nsanze ku kyokufaanana kyagulanyi okujjako funamu emikwano kye kirungi kyenyinamu nfunye abantu bantegedde omusajja afaanana kyagulanyi n'ekirala nandikifuniyemu obuzibu nga ndi mu byobufuzi nyingidde ki ebyobufuzi kubeera mu bintu byaki nasaane nga mengeri gye nfaanana omusajja abantu buli omu yenna akinyumyako nfaanana kyagulanyi n'ensalawo era omulenzi abalenzi obalabye ku picha awo nga boogera bokka nga taddeko enkofiira naye buli omu alingiza omusajja tabanga yeye musajja tabanga yeye naye nga ekyo kifaanani olwamala okiyingira n'ekitegeera nfaanana kyagulanyi nakitegeera kuba ebyaddala okuwulira erinnya Businge Alan
mbanyi nofuba nyo kwetegereza gwampise olina kubanga omanyi okuvaawa mu kyalo wanelinye likolera ddala sente muganda wa Bobby Diebamanyi era omuntu bwayimirako na ngamba ngatana bana biyingira mu kifanani bwe kyajja mu bantu nga ntandise oyingira mu bantu bantegedde emirimu gyenkola musajja afaana na kyagulanyi ono musajja afaana na kyagulanyi okuva ku olwo we natandikira ne ngamba waayo yali gye nfaana n'omusajja nanga te siri akutyobola linnya lye mbeere mu bintu bwe bikyo kyovola sibira mu bintu bya mivuyo tewali na bisalawo ne ngamba kati nze kanonye kikumi kyange siri mu bintu byaki bya mivuyo mukama wange muguni omwo mu kibuga Kampala omwo obanga okola abakyala bakukuyisa batya nga bw'omanyi ekintu ky'abakyala kyo nga bw'omanyi n'oba watebadde mbu oba kyagulanyi mbu oba ki ekintu gwe weeteekako n'ogamba kino ngenda kitambuza bwenti kino ngenda kitambuza bwenti so sikiinaamu buzibu abakyala bakwano bange era bampanye emirimu bankozesa mu kwagala bwagazi muntu oba ontegeera kyengezaako okugamba muganda wange okwagala muntu kusiima muntu abambe gundi afaanana gundi kamukozese abasajja be bakyuka n'omulaba nga tubadde fenna nga tutambula n'olaba omusajja nga ali mu motoka naye nga anuuka ensingo bwatyo n'olaba ababooda nga bantu omusajja kati olwa abakazi bakyukira ddala balaba okwetegereza omuntu gwe besipekiti nga yeye si yeye kyandosanga agamba waayo lwaki kiganda ki si yeye era one day nali wano waliwo abantu abakungaana ne bagamba omusajja nali wano gundi yamwa wano ku radio Simba najjawo kaawo nyina delivery gye nkoze yes kati olwayimirira awo abantu bava eri mu budde bwa kawungeezi bano bantu bajogingamu kawungeezi awo ne bagamba omusajja sajja ze tuwamu ka live kawungeezi kano ne beewuunya nyaawo era saalwawo budde mukama wange yali ankozesezza we yatuukira n'amaliriza n'ensimbula n'enkola ki n'envaawo nali waawo muganda wange abantu ne bagezaako okunfaananiriza omusajja tabanga yeye nga tekana batandika mabega awo nga katambi tekaliiwo naliwoko wano ku Radio Simba nungi nnyo rediyo yange giwuliriza twesimidde ddala batulaba ku mukutu gwa Uganda Byogere tulina omwami bamuyita abatulaba ku mukutu gwa Uganda Byogere nyongere okubatenga kubirizo sharinga commentinga saako n'okubunyisa omukutu gwa Uganda Byogere tulinayo mu buli mbeera nine Alan Businje tuteekawo ekintu tukireeta ku record okubatenga tujjawo kiri ekibadde kigezako okubatenga kitambula mu ngeri emu obendala Alan oluvannyuma lw'akatambi nga katambudde wejjusa sinakifunamu okwejjusa kuba sinakiraba mu buzibu obulyawo okusobola okwejjusa mbu ate ekintu kino kyatambula kitya sikiina mu buzibu bwonna nze njagala mbadde ndowooza engeri gy'oli mu kukola ebintu bya online ebya bizinesi olowoozayo okwokukolayo okwoku Facebook page oba n'oggulawo kintu kyona kyonna abantu bayinza okusigala nga bongera okuwagira kubanga okweteekamu okwesibira emabega ennyonyo kiyinza obutambalaako actually tolina musango gw'ozizza okubeera nga ofaanana omusajja kubanga sirabawo musango gwonna gwonna ate emirimu girina osigala nga gitambula abatona abo bakutegeddeko mu kibuga Kampala singa oba oyongeddeyoko n'oggulawooko ekintu aba ne bongera okutegeera kiba kiti ekyo sikiyinaako obuzibu era nange nkyagalira ddala kyenjagala okukola kyenzimba kwasaganye mu kasente ekintu nkyongereko ku levo ekyo sikiyina ekintu ekyo sikiyina mu buzibu era kyenjagala ozimba nsobole nange okwongerako ku levo eno ku status gye mbaddeko gye nteekako ngiveeko nkipushingeko awalala omuntu wabanga tudda unagamba nti kyetaagisa ki era kikyobulamu ekikutandikira ekyo omugamba ki sente nga mmeka sijja kulimba okumala okubuuza kintu kitambula kitya kiri kitya kiprocessinga kitya ku mbeera eyo olyoke nkubuulira ekituufu nga bwe kiri kuba kati nkimanyi
ndi ku status naye nga waliwo ekirala ekimalayo naye nga siyina buki busobozi bukikwasaganyamu. Yes. Yo mukuru wali omusisinkanye kobolengera mulenge mukuru mulaba mulaba kuba mukuru yafuka wa manyi ku TV buli naku tubera ko tumulaba naye ngo omuntu nali mu kukubo ku nsonga ndi musajja wa kukubo bantu manyo nali mulenge deka wi kamocha nesafu na mukisa gubuzaganya ko naye sichi na mubuzi bwate kati nzani sichi na mubuzi bwo musinkana netogera mukonga abantu. Okay. Yesebo yazanyo ne yazege alani okwogera ko nange kye kisingira dalo kubatenga ikikuru era kye nkwebaliza ko kukiriza kubatenga yogera ko na Uganda byogere cyo yagara kireme kolebwa kye kijya kolebwa. I promise you mwe yembera yo bali nyo balire dalala pozingo ino bugambo yagala kubatenga ogamba abale ba Uganda byogere obusembayo. Amina. Mm. Ne yanza muganda nge kunyaniriza. Mm. Era ntumira buli omu yenna. Mm. Aliye yandaba kusingalani. Mm. mbatumide dalala. Ne yanza nyone yanze ge abaina business yena je muri mbakubiriza ntino omwaganya wegulyo gwo kubatenga tulanga fenna ku mukutu gwa Uganda byogere enamba najibatira weli note 8 note mukaga era kweli ku screen so kwatenga jikozesa WhatsApp inga abano kuba etukwatagana mu ngeri emobe endala mbadde ne Alan Businje gwe tubadde naye mu mbozi yaffe gwe tuwesedde okwatenga etambula kula katona nesi yange Uganda atakumira mpera ku nkumire. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.